Buterevu nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG wabali nnyo kubanga okyatugoberera waneeno ku mukutu tuzenga tukutegeeza era twongera okutegeeza ntugenda kuba tukutuusaako ensonga zonna mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda naddala ezo ezikola amakulu naddala nga tuli mu kwetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Minister of Justice and Constitutional Affairs omukulu Norbert Mao gye buvuddeko yasobodde okwogera ku kavuyo akeetoolodde okukwatibwa awamu n'okuwozesa Dr. Kizza Besigye mu maaso ga kooti y'amagye wabula ate mu kiseera kye kimu beerabira nti no ne munnamateeka we omukulu amanyikiddwako nga Aaron Kizza yasibiddwa emyezi egiwererako ddala 9 olw'okuyisa olugaayo mu kooti okusinziira ku Brigadier Freeman Mugabe awamu ne benchi ye nga bwe bagenda maaso okubanga bakubiriza mu kooti y'amagye mu musango guno ogwa Dr. Kizza Besigye. Kakati tulabyeko abantu abawererako ddala nga bavaayo okuwa endowooza yaabwe wabula Norbert Mao mu katambi kano ke tugenda owulirizaako agenze maaso okwogera ku bintu ebiwererako ddala nga 2-3. Ekisooka kituufu kooti y'amagye okubanga yeri mu kuwozesa Dr. Kizza Besigye oba nedda. Ekyokubiri, Aaron Kizza munnamateeka wa Dr. Kizza Besigye kye yakola kyali kituufu, bamusibira bwemage oba bamusibira ensonga ntuufu awamu n'ebirala bye tugenda okubanga tuwulirizaamu. Kakati nja kusaba tubeere nga tusooka okufuna akatambi kano ak'omukulu Norbert Mao ng'agenda mu maaso okutottola ensonga ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. The fact that do people understand what it means to be a citizen, you see, as opposed to subjects, because subjects don't have rights. Citizens have rights, of course they have responsibilities. Aaron Kizza should know that you are safer arguing with a real general. You know, you're arguing with a court orderly. That is common sense for your own safety. You must also, whatever happens, in principle, the purpose of a court martial is to discipline members of the armed forces. I heard General Nalweyiso saying that Colonel Besigye is not a civilian, that he belongs to the reserve force, and their commander is Lieutenant General Charles Otema. So, technically, according to her, he is being tried at the proper address. That is what they are talking about. Now, my final take is really that we need this trial to proceed. These antics, the delaying things, the drama are totally unnecessary. Now, I do not know whether when the court takes a break, they go to consult the president. I am going to ask him. Yeah, I need to ask him that an allegation has been made in public that the court martial takes a break to ask your opinion. It's a regulation. I think if the court martial wanted to ask the president's opinion, I think they'll first go on with the trial and then discuss if they really want to involve him. But those are not normal procedures of any court. Just like if a high court judge is trying a case, I don't think they'll keep calling the Chief Justice. How should they decide? It is totally unacceptable. We have a problem of a political culture. If the Law Society itself start acting on a law without even proposing an amendment, if the Law Society wakes up and says, the presence of the Attorney General on the Law Council undermines our independence, so we hereby evict him, but the law still remains, you lose your moral authority. It is okay to say you want to cut down the law, but don't forget the argument between Thomas More and Mr. Roper in A Man for All Seasons. Mr. Roper said, if I'm pursuing the devil, I'll cut through all the laws in England until I get to the devil. And Thomas More said, and if the devil turns around and starts chasing you, now there are no laws to protect you. So the court martial
those people, gentlemen of the court martial, should know that they are also potential candidates. Yes, everybody can be a potential candidate. These are the two things I want to promise our viewers. Number one, next month we are holding final consultations on the National Action Plan for Human Rights. We are going to involve everybody, the law society and so on. We need to have an action plan. Personal liberty is paramount. As a matter of fact, my own view is that the courts of law should prioritize matters of personal liberty. If there's a bail application, it should be heard the first thing in the morning before you start these other cases of other quarrels and so on. Secondly, the courts have no excuse. We have increased the numbers. Parliament has helped us. It has a huge budget. Their office facilities are the most comfortable of any group. Restaurants, saunas, jacuzzi, steam bath, name it. It's there. Even the courtrooms are so majestic. The court martial actually doesn't look like a court when you go there. Yes, they also need, you know, when you arrive for trial, first of all, you must be awed by what you see. Do you see cathedrals? When you enter a cathedral, whether you believe in God or not, you talk in quieter tones, even if you're an atheist. So the general court martial should improve its image, the way they behave. Secondly, they must really be professional. Okay. We pride ourselves in wanting to build a professional army. Now, a professional army, if you come to the gate, you should introduce yourself. Secondly, for the duration of the trial, you should get a card which clears you. The way when I go to a meeting of the UN, if I'm there for a week representing the Uganda government, I have an ID which the people at the gate, I show it to them. So why don't they do those little things so that they stop arguing? And you know, the low-ranking soldiers at the gate are extremely rude. One time they beat up Honorable Geala Tigo, Honorable Regan Okumu, because they walked through the quarter guard in their shoes, I understand. What? I understand either you're supposed to stop. They have their regulation, which civilians don't understand. Then they started arguing with them. I also once had an argument somewhere on the Gulu Highway, but I had to run very quickly to a higher ranking officer. So Aaron Kiza should know that you are safer arguing with a real general. You know, you're arguing with a court orderly. That is common sense for your own safety. You must also do that. The second thing I'm going to do, I have requested the president that I want to speak to the National Security Council. The National Security Council is the body which discusses the overall thing in a bigger context. Because if there's something maybe I'm not understanding as Minister of Justice, I think I need to be told. So he has okayed it generally. So I hope to go there and tell them what we look like in the public eye and so on. After all, the highest rank according to our constitution is that of citizen. You see, the fact that, do people understand what it means to be a citizen? You see, as opposed to subjects, because subjects don't have rights. Citizens have rights. Of course, they have responsibilities. Terefu ku mukutu okwa Point Media yujjiko okyali oyo y'omukulembeze w'ekibiina ekya Democratic Party ate nga mu kiseera kye kimu ye Minister of Justice and Constitutional Affairs Honorable Norbert Mao. Kakati ebyasobodde okuba nga ayogera tuwulidde birungi nnyo, wabula tugenda kuba tukubamu ttooki ebimu ku byo byagenze maaso okukoonako ate n'oluvannyuma tutunule n'embeera
ebaddewo era ekyaliwo wakati wa Dr. Kizza Besigye ne Hajji Obed Lutale abakyali mu kkomera era abasindikibwa ku alimanda bakyange ennaku z'omwezi 3 baddemu okulabikako mu maaso ga kkooti y'amagye ate era tubeere nga tutunula ne mu nsonga eya Aaron Kizza munnamateeka wa Dr. Kizza Besigye eyasobola okuba nga akwatibwa n'ateekebwa mu kaguli ka kkooti ennaku z'omwezi nga 7 kwolwo ate oluvannyuma ne bamusalira emyezi egiwerako ddala 9 kakati okusinza ku bubaka bwe twafunako bulaga nti contempt of court oba okuyisa olugaayo mu kkooti oba kyoyinza n'okuyita okugaana ebiragiro bya kkooti ebiseera ebisinga abo abasibwa bagendayo ennaku eziwerako ddala 3 wabula Aaron Kizza yateekeddwayo emyezi 9 kakati omukulu Norbert Mao okusinzira ku ebyo byava okwogera yagamba nti ensobi eri ku munnamateeka Aaron Kizza newankubadde waliwo embeera enkyamu eri ku kkooti y'amagye okubanga abo bakwasaganya ebyokwerinda beeyisa mu ngeri etasaanidde kino eno kyekiviirako bannamateeka nabo okweyisa mu ngeri bw'etyo. President Norbert Mao owa DP kyagamba nti omukulu Aaron Kizza ekyo yandibadde akimanyi bulungi nnyo era n'anoonya engeri butya gy'asobola okwewalamu emivuyo awamu n'emitawaana kubanga gigenda mu maaso nga bwe gyagenda. Era okusinziira ku Norbert Mao yagamba nti Aaron Kizza yandibadde na bulungi nnyo okweŋŋanga generaali omulamba wabula ng'ate teyeŋŋanze abo abaddukanya kkooti y'amagye olw'ensonga nti basobola okukola kyonna kyonna kye babeera baagadde. Kakati nzizenga nkutegeeza nti mu kkooti eno ey'amagye ku nsonga ya Aaron Kizza nga tugivuddeko mu kkooti eno ey'amagye tulabye okulwawo awamu n'okulembereza naddala ku ludda olw'abannamateeka ba Dr. Kizza Besigye gwali ku Point Media UG njagala nkutegeeze nti ekyo kikolebwa kigenderere ekisookera ddala okusingira ddala bali mu kuwakanya ensonga y'okubanga Dr. Kizza Besigye awamu ne Hajji Obed Lutale bali mu kuwozesebwa mu kkooti y'amagye kyokka nga bantu ba bulijjo era bali mu kulwana ebbanga eriwerako ddala okulaba nti abakulu baneeno bompiriri emisango gyabwe gitwalibwa mu kkooti ya bulijjo. Wabula mu kkooti nga zigenda mu maaso tuzze tulaba omuzungu kyayita adjournments okusooka okuwummuzaamuuko mu kkooti enfunda eziwererako ddala era Brigadier Freeman Mugabe ensonga we ziba nga zitabuse nga waliwo enkaayana nnyingi awamu n'okuwanyisiganya ebigambo ku ludda oluwaabi olw'amagye olukulemberwamu Kano Mugisha Raphael n'oludda olw'abannamateeka ba Dr. Kizza Besigye olukulemberwamu Senior Counsel Munnakenya omukyala Martha Karua nga Brigadier Freeman Mugabe ensonga asooka aziwummuzaamu. Kakati mu bannayuganda mulimu ekirowoolezebwa nti oba olyawo akadde kaneeno Brigadier Freeman Mugabe akakozesa okukubwako akasimu era nayogerezeganya ne General Yoweri Kaguta Museveni okumanya ki ekiri mu kugenda maaso. Kino kiva ku nsonga ey'okubanga bangi nnyo balowooza nti ensonga zino eza Dr. Kizza Besigye za byabufuzi tewaliwo mateeka gaddala geyagenda maaso kubanga amenya ate era mu kiseera kye kimu ne kkooti y'amagye terina buyinza okusinziira ku charge sheet gye baamuteekako ey'okubanga emisango gino eno yasobola okugiddiza mu ggwanga erya Kenya okusinziira ku charge sheet mu ggwanga erya Greece awamu ne mu ggwanga erya Switzerland. Wabula Dr. Kizza Besigye yalowooza nti General Yoweri Kaguta Museveni talina mukono mu bintu bino yadde n'akatini n'akamu n'akeddagala era Norbert Mao yalowooza nti ebyo ebyogerwa ate ng'agenda kakasa nti abuuza ne General Yoweri Kaguta Museveni oba ddala buli kkooti eno weebeegenze mu kuwummulamu eddakiika 15 ku ddakiika 2 Brigadier Freeman Mugabe gagenda maaso okuteekawo babeera bamwebuuzaako n'okumanya ki ekibaba balina okuba nti nno bakola. Jjukira nti nno gye buvuddeko omukulu ono Norbert Mao yagenda maaso okwogera mu maaso g'abannamawulire nga ategeeza General Yoweri Kaguta Museveni nti ensonga z'abalamuzi yandibadde azivaamu ne babeera nga beekolera emirimu gyabwe bulungi nnyo awatali yadde n'okutataaganyizibwa. Kakati agamba nti ensonga eno nayo agenda kuba agyebuuzaako wabula nga tulina okuba nga tweyongerayo gwali mukutu ogwa Point Media UG nja kusaba tubeere nga tusooka okugyawo obulango bw'abakama baffe ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Haji Mukiibi ono nga musomi wa dduwa akulambika era kutegeeza gwe na wenna ali eyo ng'olina ekizibu oba ebizibu eby'enjawulo
genda maaso oberenga omutuukira tosirikira kizibu kya nsimbi omulimu gubuze bizinesi yo tetambula yagotaana byonna awamu n'ebirala byonna Haji Mukiibi agamba mutuukirire era enamba yeri nooti 752 7 nooti 883 wogenda okujja obaka obusingako awo ensonga zo zibeerenga zikwasibwako enamba eri 0752710883 Haji Mukiibi akutegeeza ne obanga oli mawanga agewabweru nga toli waneeno mu ggwanga lya Uganda era osobola okumutuukirira osobola omuweereza erinnya sorry n'abeera nga akulombereddwa ensonga zo ezibeera nga zikolebwa katsooke tufuneko akalango katono nnyo te n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emanga ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli kyokwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli kyoyagala. Mujje mbasomere edduwa kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero ompa amanyago nengawandiika nengasuula mu ttogero nenkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752 71 0883. Tewali kigaana kyonna nga Allah yimbe. Aba Fleming Streams baneeno nga ba software developing company bakulambika era bakutegeeza gwe atuwuliriza era atulaba ku mukutu ogwa Point Media UG oba olina ensonga zonna ezeekuusa era ezikwatagana ku bya software developing oba software systems projects zo genda mu maaso obere nga ozibeesigisa bajja kuba bakwasaganya mu ngeri esinga okubeera ey'ekikugu bakutuuseeko ekyo ekisinga okubeera eky'omutindo ogwa waggulu ate ku bbeeyi eyo yennyini esaanidde. Aba Fleming Streams bakutegeeza nti bakwasaganya ensonga okuli web awamu ne mobile applications gwabazeetaaze gwayagala modern websites real-time systems oba customized dashboards bajja kuba bakolako ate era naawe oyagala okwebuuzaako ku nsonga ezimu ez'enjawulo ez'ekikugu awamu n'okufuna obuyambi mu bya software systems osobola batuukira gwayagala okumanya emitendera egya development processes butya egitambuzibwa batuukire ate gwe ayagala okuscalinga project yo nga tetuukagana bulungi nnyo na mutindo aba Fleming Streams bagamba nti bajja kuba bagikutereereza ebirenga esaza busaza. Enamba yaabwe kogenda okubasanga ate ngeri ne ku mukutu ogwa WhatsApp osobola oweerezako obubaka n'obategeeza kikyoyagala eri nooti 7 nooti 6 nooti 5 nooti 0700640450 FlemingStreams@gmail.com ye email yaabwe nako osobola obaweerezaako obubaka ensonga zo ne zibeera nga zikoleddwako bulungi nnyo. Beesige ne project yo beesige n'ensonga ze za software developing oba software systems oba Fleming Streams bajja kuba bakolerako ddala bulungi era tojja kubanga ate wejjusa. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG waneeno we tukusuubiza okuba nti tukutuusaako ensonga ez'omuzinzi ezigenda maaso mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Mu katambi kano tukyakuba ttooki mu nsonga za Dr. Kizza Besigye wabula ku mulundi guno eriiso tuli mu kozesa ly'omukulu Norbert Mao ng'oli Minister of Justice and Constitutional Affairs. Kakati no omwami ono okusinza ku ebyo tumuwulidde ayogerako mu katambi tewaliwo waayogeredde ku nsonga ey'okubanga abantu ba bulijjo bangi nnyo bagenda maaso okugezesebwa mu kkooti ey'amagye. Abawagizi ba National Unity Platform abamu ku bo nga baasibibwanga akalulu tekannaba nga tugenda maaso mu kalulu awamu n'akalulu nga kawedde ak'omwaka gwa 2021 bazzenga balaajana wabula ng'omwami ono naye asirise nga etulaba Chief Justice Owiny Dollo newankubadde kkooti eya ssemateeka enfunda eziwerako ddala 2 evuddeyo okuyisa ekiragiro ng'egamba nti kino kikyamu. Kakati nno emu ku nsonga eri ennyo mu kwetakuza bannayuganda emitwe era ereesewo embeera ey'okubanga Dr. Kizza Besigye munnabyabufuzi omukundiivu naye ali mu kuyisibwa mu ngeri y'emu bweti. Kineeno okusinziira kw'abo bali ku ludda lwa Dr. Kizza Besigye mukyala wa Dr. Kizza Besigye nga y'omu ku bo bavaayo okutegeeza nti kino kiri mu kukolebwa olw'okuba kkooti y'amagye mwami Museveni akimanyi bulungi nnyo nti ye yagifuga awamu ne mutabani we n'olw'ensonga eyo tewasobola kubeerawo kukozesa naddala nsonga z'amateeka okuleka Dr. Kizza Besigye okugenda bw'atyo ng'ate tatuusizza kubanga oba olyawo ate amutaka. Kati ensonga eno omukulu ono Norbert Mao tagenze maaso okugikuba mu ttooki wabula asobodde okugikoonako katono nnyo era agenze maaso okwogera ku nsonga eya
Geno Nalweiso nga gye buvuddeko ono yavayo n'ategeeza okusinziira nti Dr. Kizza Besigye yali abaddeko mu magye n'olw'ensonga eyo kiri bulungi nnyo okulaba nga atwalibwa mu kkooti eno ey'amagye. Omukulu Norbert Mao kyavaayo okutegeeza nti si bwe gutyo bwe guli era si bwe kityo bwe kirina okuba nga kikolebwa. Kakati ebyo bye bimu ku ebyo omukulu Norbert Mao byasobodde okuba nga akuba mu ttooki, wabula jjukira asuubizza era n'ategeeza nti ssaawa yonna yonna agenda kuba ayogerako ne Gen. Yoweri Kaguta Museveni okumanya oba ddala ye kennyini mu buntu abaako n'omukono gwasindiikiriza wali eri mu kkooti y'amagye, naddala ebiseera ng'omusango guno ogwa Dr. Kizza Besigye gugenda mu maaso mu biseera bye tulabira Brigadier Freeman Mukabe akubiriza kkooti eno nga awummuzaamu kkooti era nga bali mu kufunamuuko kiwandiise olwendo lw'amazzi. Kakati omusango gwa Aaron Kizza tumulabyeko era interview eyamukolebwako aba The Observer mu komera embeera gy'ayitamu era naki ye kyalowooza nga kw'otadde n'ebyo ttiimu ye bye bali mu kuteekateeka agenda mu maaso okuwera enkolokooto. Era Aaron Kizza ategeeza nti newankubadde waliwo abamutuukira nga bamutegeeza nti yeetondere obukulembeze bw'amagye, yeetondere General Muhoozi Kainerugaba, yagamba nti ekyo tajja kukikola olw'ensonga nti bo be bamuyisa obubi ne bamutulugunya ne bamuyisa mu ngeri etali ya buntu, olw'ensonga eyo be balina okumutuukirira era bamwetondere. Wabula n'ategeeza nti bali mu kuteekateeka ye awamu ne bannamateeka be okuteekayo okwemulugunya okw'enjawulo mu kkooti ez'enjawulo nga kwe kuli ne kkooti eya ssemateeka okulaba butya ensonga zino bwe ziyinza okuba nti nate ziteekebwako ekkomo. Ate ku ludda olwa Dr. Kizza Besigye olunaku olwaleero labiseeko wali eri ku Buganda Road Court mu maaso ga magistrate ku musango gwaliko n'omukulu Samuel Woltali Lubega Mukaaku nga baneeno baateekebwako omusango ogw'okukunga abantu ogw'okugugunga abantu oba okukuma omuliro mu bantu mu mwaka gwa 2020 nga tetunnaba kugenda mu kalulu k'omwaka gwa 2021 okumala akaseera akawererako ddala. Omusango guno badde bali mu kuweera ennemba nago naye wabula naye buli kati tegunnaba kubanga gugwa. Kakati nno okusinza ku ebyo twawuliddeko Ssaalongo Lord Mayor Erias Lukwago ng'avaayo okututegeeza, yategeezezza nti embeera ya Dr. Kizza Besigye si nnungi era kizibu nnyo nyini ddala nga gyenkomeza okumutuukirira mu buntu, wabula baamuteeka mu kaguli kaalimu yekka, talina basibe balala bonna bonna bali mu kwogerezeganya nabo, talina basibe balala bonna bonna balaba physically, wabula okuggyako okubanga oli yenna yenna abayagadde okwogera naye n'abo ababa mukyalidde ate basobola kuyitira mu lukomo lwa ssimu okubanga boogerezeganyako naye. Omukulu Erias Lukwago era yategeezezza nti Dr. Kizza Besigye mu mbeera gy'alimu n'emmere emuleeterwa abantu abo abamuliraanye abamuli ku lusegere baakolagana nabo era n'ab'eŋŋanda nayo baagiganye okubanga eyingira, ekintu ekyamuviiriddeko okusinziirako ebyo bye twategeddeko nti ono yabadde agaanye okulya emmere naddala eya kantiini y'ekkomera olw'ensonga nti waliwo okuteebereza nti bandibanga baagala kumujja mu bulamu bw'ensi eno. Ensonga ey'ebyamateeka awamu n'ekitongole ekiramuzi kyo kiri mu katyabaga oluvannyuma okubanga akazito akawererako ddala kali mu kuteekebwawo, wabula omukulu Norbert Mao mu kwogera kwe era mu katambi nga yetumuwulidde agenze mu maaso okutegeeza nti agenda kukola ekisoboka kyonna kyonna okulaba nga ensonga ez'enjawulo eziri mu kusoomooza ekitongole ekiramuzi zitunulwamu era oba oliawo balabe nti basobola n'okuzikwasaganya zibeere nga ziteekebwako ekkomo. Byonna byonna tulindiridde wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Nja kusaba busabe tuula okkalire amaaso ku lutimbe amatu gawawule, tugenda kuba tumanya obubaka bonna bonna nga we tusobola okubanga ate tubumanya. Tugenda kuba tukumulungulira ensonga okuviira ddala ku muntu wa wansi paka oyo asembayo waggulu abeere nga azitegeera bulungi nnyo n'okumanya naddala ki ekirina okukolebwa mu kalulu ke tugendamu ak'omwaka gwa 2026. Sigenda kubanga nsukkawo wano eno, weebale kubanga okyatugoberera, kambeere nga nkwagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.